linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. This is the day, this is the day that the Lord hath made. He will rejoice, he will rejoice that the Lord hath made, that the Lord hath made. This is the day that the Lord hath made. He will rejoice that the Lord hath made. This is the day, this is the day that the Lord hath made. Bana ba Mukama, Omukama mulungi obudde bwonna, Omukama mulungi. Beeraze mbeera ze weewaawo. Bana ba Mukama, ekisa kya Katonda kiri ku ludda lwaffe, naye Mukama tumujja kutuleka tulema okuyingiza ekisa kye mu bulamu bwaffe, olw'enneeyisa yaffe, olw'endowooza zaffe, olw'obutali butuukirivu bwaffe, ng'ate Mukama atuula watukuvu. N'olw'ensonga eyo tukowole Omukama atusaasire. Ayi Mukama Taata omulungi, twetonda wonna tutambudde bulungi mu kulowooza, mu kwogera, mu kukola, Taata ne mu butakola. Taata ku lw'ekisa kyo tukusaba otunaaze, otutukuze. Tugamba nti ebibi byaffe n'ebinaaba bimyufu ng'omusaayi, ogenda tutukuza tubeerenga omuzira. Mukama Taata omulungi, tukusaba otunaaze, otusaanize okutuuka ku Nnamulondo yo. Naaza n'omusaayi gwo, nange ntukule ntuuke ku Nnamulondo yo. Naaza Mukama, naaza nse n'omusaayi gwo, nange ntukule ntuuke ku Nnamulondo yo. Abaana ba Mukama, Mukama afaayo gye tuli. Omukama akwatirwa ekisa abaana ba Isirayiri. Ewali Isirayiri teekawo erinnya lyo. Yeggwe Isirayiri, teri Isirayiri mulala. Ekyawandiikibwa kyaffe kifudde mu Isaya omutwe 63. Tutandikidde ku lunyiriri olw'omusanvu, tugenda kukoma ku tusoma lunyiriri lwa 7. Natugamba bw'ati: Mukama akwatirwa ekisa, Mukama akwatirwa Isirayiri ekisa. Kaakano nombojja ebyekisa Omukama by'akoze. Kantendereza Mukama olw'ebyonna by'ankoledde, olw'ekisa ekingi kyalaze ennyumba ya Isirayiri, olw'ekisa ekingi kyalaze ennyumba yo. N'olw'ebyo by'ankoledde, olw'okusaasira kwe n'olw'ebyekisa ebijjudde okwagala kungi. Oyo ekigambo wa Katonda. Katonda yeebale.
Katonda gwe mulungi ennyo ow'omukisa mu ekereziya wo n'abantu ab'ensi eno ne baganda bange ne mikwano gyange n'abatanjagala kuuma bakulu bange ab'eddiini n'ab'ensi tuuse obulungi abali mu lugendo ojo n'abaavu n'abanaku n'abasibe n'abalwadde n'abazirika sonyiwa emyoyo egiri mu puligatooli ompa olunaku olulungi n'enneema ey'okufa nga nkwagala amiina. Bana ba Mukama eddoboozi liyinza okuba terivaayo bulungi naye nga yenza omu Omukama gwakoledde ebyekisa kubanga singa si Mukama kunkwatirwa kisa kunsaasira obutuufu simanyi. Naye Mukama mulungi afaayo eri abaana be. Buli omu Mukama alina kyamukoledde, alina ebyekisa byamukoledde, alina ebyekisa byamutuusizzaako, alina byamuwonyezza ye byabadde tamanyi. Omukama olw'ekisa kye byonna n'abituyisaamu. Oyinza okuba ng'ogamba Mukama kisa ki kyandaze nga ndi mulwadde, naye akulaza ekisa kubanga okyaliwo ng'oli mulamu. Bangi akwatibwa omutwe naye omutwe gunnuma ng'otuufa omutuusa mu ddwaliro nga kaawedde mudda, naye ggwe wooli. Wooli olw'ekisa kye, olw'okusaasira kwe, olw'okwagala kwe. Bana tutendereze Omukama, tumutendereze kubanga atukola ki? Byatukoledde bingi. Olw'ebyo byonna byatukoledde tumutendereze. Mutendereze kubanga wafunye ekyokulya. Kisa kye, kwagala kwe. Osobola okuba ng'olina omulimu naye nga tewasobodde kufunamu ssente ziggyamu kyakulya. Gwe wamuwadde ki okuba ng'afunye ekyokulya? Ng'ate gye bali balina emirimu naye nga teyeesobodde kufuna kyakulya, nga baasuze. Olw'ekisa kye waliwo nga ffenna twagenze okwebaka naye ng'ate ye bambi obudde tebwakedde, naye gwe olw'ekisa kye oli mulamu. Mukama mutendereze olw'ekyo. Oli mulamu ne famire yo kinamu kubanga era n'atugambye nti era olw'ekisa kye ekingi kyakoze mu nnyumba ya Isirayiri, olw'ekisa kye ekingi kyakoze mu nnyumba yo mutendereze. Naggambye wali Isirayiri teekawo erinnya lyo olw'ekisa kyo, olw'ekisa kye ekingi kyakoze mu nnyumba yo mutendereze. Wafunyeewo okusula, waliwo ataafunye we yasuze nga landiroodi yamugobye naye gwe teyasobodde kugoba, yamusuulidde ebintu